ambalamisiza akonyo mje bale kuje mtu sake ngalo achiamani chikome kwasani chiamani wabavubuka intebe municipality abubaka buno bugenderi abavubuka mwena abali mwentebe municipality bentwala bintu bingi bituyitamu okusomozebwa kunji kwetuyitamu nga abavubuka na ddala okusomozebwa kuno olusi kuva kuffe nga abavubuka tetwagala kuyiga tetwagala kutuwabula tetwagala kukola aba abafunye emirimu ne bakola mulimu emize gy'ababbi obubbi ekyokubiri obukumpanya bungi so birwaki nzizo okwogera olunaku olwaleero nti ne attitude attitude kintu kikulu naddala ku mirimu gye tukola omuntu bw'akwata ekkubo najja n'akuemployinga kyandibadde kirungi nnyo ng'omuvubuka manya omulimu gwo bayinza okuwa omulimu nga guliko emitwalo 20 oba 15 n'ogaa tizikolera lwakuba wasoma akakalimu olusi konyooma obusente butono emirimu tegiriiwo kapreserving okusinga okuba nti tolina mulimu kapreserving ekyokubiri tunoonye nnyo okumanya okuyiga bizinesi olina mukwano gwe alina ka bizinesi kakola naye bulunaku ogenda n'otuula kumpi waali toyagala kumanya naye yayingiza sente gwe toyingiza wabula otuulawo n'omunyumiikiriza lwaki gwe tunoonya kumanya n'omubuuza kino kyandibadde kitya akasente akatono konna kasobola otuyamba okuba nti tutandika bizinesi tulina mikwano gyaffe balinawo bizinesi ez'obwenjawulo bwe tusobola okuba nti tuyigirako naffe okuba nti